Zo mwana w'emyaka 14 agambibwa okufuna obuzibu ku bulamu bwe oluvannyuma lw'okugemebwa ekirwadde ekya COVID-19 ziri nyekanda gonate abazadde b'omwana ono bwe bekubidde enduulu nga balumiriza nti gavumenti tebayambye n'akatono mu kujjanjaba omwana waabwe. Ministry y'obulamu yeegamba nti obuyambi bwonna obwetaagisa buwaayo eri omwana oyo era ye mujjanjaba nti baamuggyako ne sampo z'omusaayi ne zitwalibwa mu South Africa okwongera okwekebejjebwa abafamire ye kye bawakanya. Omwana ono omulenzi yali muyizi mu siniya ey'okubiri mu ssomero erimu mu disitulikiti y'MPG ng'akigambibwa nti yafuna okukosebwa okw'ebitundu bye eby'omubiri munda eby'enjawulo oluvannyuma lw'okugemebwa ekirwadde ekya COVID-19 era yabadde ajjanjabirwa mu ddwaliro ery'ekiruddo. Omwana ono kaakano agenda kweza omwezi mulamba nga takyasoma era abazadde be bagamba nti kibeewuunyisa okuwulira nga minisitule y'ebyobulamu egamba nti erina kyekolawo okutaasa obulamu bw'omwana oyo. Songa famire ye yerwanako yokka okujjanjaba omwana waabwe wakati mu kusomozebwa okw'amaanyi. Omutestesi omukulu ministry by'obulamu Dr. Diana Atwine gye buvuddeko yategeeza kyabbasa nti omwana ono bamaze okumuggyako sampo ne zitwalibwa ebweru okwongera okwekebejjebwa okuzuula ekituufu ekyaviirako omwana oyo okukosebwa munda mu bitundu bye. Kesi tukyanoonyereza. Twamuggyako sampo ne tutwala ebweru naye tulooza nti omwana oyo ayinza okubanga yalina other condition kubanga history yonna gye tutagenze nga tufuna n'emabega atana bakubali vaccinated yayinamu obulemu butono naye looza vaccine yonna ejja ne coincidinga ne bwe yali mulwadde ne twagala tukiconcluding eddala so that's why we had to take the samples to collect tests ezisingako naye tukyalinda results. Wabula tata w'omwana ono omuzeeyi Nsubuga ategeezezza kyabbasa nti kino si kituufu n'akamu. Omwana we tewali kibaali bamukozeeko n'akatono nga ne mu ddwaliro ekiruddu baabasiibula dda wakati mu mbeera enzibu ng'omwana ono akyali mu bulumi obutoogerekeka era beenyigira waka n'okutuusa kati. Omwana ssaamuyina omwana ssaabadde naye ebbanga lyonna tetufunanga muntu atugamba mbu banne twagala sampo za mwana agagamba yalwala bibye. Olira abasima tuufu kuva mugema mu Februari ne basirika fe twafuna essimu twagifuna kuva ku manne nga bayise mu wiiki ng'emu ekitundu nga batugamba ssimu tisitali bulungi agamba mbi alina obuzibu aleeta ekiraga nti gena alina obuzibu gena tabaako na buzibu bwonna ku mubiri gwe yadde obulemu yadde okuba n'akagala akamuluma n'essomero limujulira kuba sigula mwaka bwe yali asoose okubeerayo naye kyalo kwakulidde nakyo kisobola ojjulira ne mikwano gye n'abaana b'okusomero basobola n'omukulu w'essomero olunaku neyogera naye ku ssomero natuukayo naye ajulira gyona tabaako na buzibu. Muzeeyi Nsubuga Jasper era agamba nti okusomozebwa kubayitamu okw'amaanyi ddala tebalina na ssuubi nti amangu nti omwana waabwe anaddayo okusoma mu bwangu kubanga emyezi gikunukkirizaamu esatu ng'atasoma n'akatono nga n'endabirira ye yeetaaga ensimbi nnyingi ze batalina. Ensiku nafuwa ekibumba kyazimba omutima gwazimba amawugwe eddagala lyagalya x-ray ekifaananyi kye tulina kikulaga nti amawugwe gaaliibwa balimu ebituli so tasobola kusipuresa boardinga. Yali sayojukula emirundi esatu buli wiiki teebe esasulwa alina okukyusa kukafetaka akantu ne bakozesa bayisaamu eddagala n'ebirala bingi alina okuba n'eddagala eddagala lyabeerako ery'omutima ery'ekibumba n'abinginji n'oweryoberera tali bulungi bo bali baatusiibwa naye tudumu ensi yaabwe si ya bbeeyi nnyo n'ensi yaabwe kinkyotasasula kye kitanda naye ekyayisiibyo kyali kisasulwa naye kino ekyawaadi tekisasulwa naye bisigadde bisasulwa okula eddagala. Dr. Daniel Kyabayinza akulira obujjanjabi obw'olukale ministry y'ebyobulamu agambye nti baasindika ekibinja ky'abakugu okugenda okunoonyereza ku bantu bagambibwa nti baafuna obuzibu oluvannyuma lw'okugemebwa COVID-19 nga baagala okwongera okunnyonnyoka obuzibu bw'eddagala bwe lyatuusa ku bantu ba bulijjo nga n'omwana ono mwali era alipoota yakufulumizibwa ssabbiiti ejja. Ensonga z'omwana oyo twafuna okunoonya twandooza twamaliriza ne tukyoka strategic committee oba akakiiko akalabula gavumenti ku by'okugema ne kawuliriza ebyava mu kunoonyereza okwo mu kiseera ekituufu ndowooza wiiki eno minisita waffe ajja kusobola okunnyonnyola eggwanga ebyavaayo naye tuli basanyufu nti twanoonyereza ne tusobola okufuna amazima
ila tulindiride nisani lingi ibigendo okuvayo ilo mwana oyo tumulondola buli kanaku ila tumanyine mbira bwiri naye okunoonyereza kwatulaga ekifaananyi ekituufu kyekyagenda maaso. Bino webijjidde ng'enteekateeka y'okugema COVID-19 yazzeemu n'ekigendererwa eky'okwongera okumalawo eddagala eryaleetebwa mu ggwanga lino eriweza ddoozi obukadde mukaaga eryolekeddwa okuyitako ennaku singa terikozesebwa mu bbanga lino ery'omwezi erisigaddeyo. Dr. Kyabayinza agambye nti kyokka ku mulundi guno obujjumbize mu kugema abantu obujjumbize bukyali butono nnyo. We lutuukidde leero ng'abantu wakati w'ebitundu 5-5 n'ebitundu 6 ku buli 10 be baakagemwa ddoozi esooka n'ey'okubiri ate ng'ebitundu 7 ku buli 10 be baakafuna ddoozi esooka. Abakulira ebyokwerinda mu kibuga Kampala n'ekitongole ekya Kampala Capital Store Authority KCCA bayingidde mu lutalo lw'abaluseewo wakati w'abagoba taxi mu paaka ya Usafi n'abasuubuzi mu katale ka Usafi. Obunkenke obadde bw'amaanyi nnyo wakati w'abasuubuzi mu katale ako n'abakulira mu paaka ng'enjuyi zombiriri zirwanagana olw'ebiwulirwa nti aba taxi basaba akatale kamenyebweko oludda paaka edde mu kifo ekimenyeddwamu ekibaddemu akatale ekyatabudde abasuubuzi mu katale ako. Gye byaggweeredde nga waliwo n'abagoba ba taxi abakwatiddwa ne baggalirwa ku nsonga y'emu. Wabula kyabasse kitegeddeko nti abakulira ebyokwerinda mu Kampala basisinkanye abasuubuzi okumalawo obugulumbo buno obuyinza n'okuvaako ekiyiwa musaayi mu katale ka Usafi. Era tukitegedde nti ab'ebyokwerinda bagenda kusisinkana enjuyi zombi ezitandise olutalo luno okubaako bibakkaanyaako. Mustafa Mayambala, omu ku bakulembeze ba taxi mu ggwanga, agambye nti waliwo ekizibu eky'amaanyi ekirina okunogerwa eddagala nga bukyali mu paaka ya Usafi. Kati tuina mutawaana era tujja kubanga tugoberera ekyo KCCA kyenaba etaddewo, naye nga fenna twetaaga okulaba nti buli omu waali akola, kubanga abantu abali mu Usafi taxi ze zibaliikiriza abasuubuzi abo abakatale ka Usafi, taxi ze ziliikiriza akatale ako okulaba nti bakasitoma abagulamu ebintu ate ffe tubatambuza. So n'olwekyo fenna twagala okulaba nti buli muntu akola, wa katala akole n'owa takisa akole, naye ng'embeera ebaddewo olw'okuzimbibwa kwa Kampala flyover aba takisi mu paaka ya Usafi okukola tekubaddewo. So n'olwekyo tusaba KCCA erungamye byonna. Mustafa Mayambala agambye nti ne route charts oba ebipande ebiraga enguudo buli taxi zirina okutambulira mu kibuga ezaakolebwa gye buvuddeko abantu baazivaako dda, era kye kivaako abagoba ba taxi okulwaniranga mu stage. Bajajja abataka abakulu b'obusolya batongozza omukutu ku mutimbagano gwa internet gwe batuumye Butaka, kwe banaasinziranga okusomesa abazzukulu wano mu ggwanga ne mu nsi yonna obuwangwa n'ennono za Buganda ebikwata ku bika byabwe n'okubamanyisa ebifo embuga. Bazzukulu ba Buganda abawangalira e Bungereza bakoledde wamu n'abataka mu kugunja omukutu guno oguyitibwa Butaka, era gwatongozeddwa mutabamiruka w'abataka yayindidde mu mbuga enkulu y'Obwakabaka Mulanga e Mmengo olunaku lw'eggulo ku mulamwa ogugamba nti ennono n'obuwangwa mu bukulembeze bw'akakyo kano. Mutabamiruka ono bazzukulu ba Buganda abali e Bulaaya babadde bagoberera ebigenda mu maaso nga bayita ku mutimbagano ogwa Zoom. Omukubiriza olukiiko lw'abataka era omukulu w'ekika ky'Ekkobe Omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba yeebazizza nnyo bazzukulu bannambya abayiyizza omukutu guno, era n'akakasa nti omukutu guno gwa kuyamba nnyo okugatta abazzukulu n'okutuuka eri abavubuka ab'omulembe guno. Nsabiddwa wano ku mutimbagano nti waliwo omutimbagano oguyitibwa Butaka ogukoleddwa ab'Bungereza, era tukisiimira ddala kubanga tukitwala nti eyo y'embeera etambula egenda mu maaso okutuuka eri bazzukulu baffe, ate bazzukulu baffe bangi banyumirwa nnyo omutimbagano. Nolwekyo mulimu oguntumiddwa ogw'okuggulawo omutimbagano ogwo ogw'ab'Bungereza ng'abataka b'obusolya bandaba omutimbagano ogwo nguguddewo. Mu mbeera ye mumbaka wa Ssaabasajja Kabaka e Bungereza Ronald Lutaaya yasabye bajjajja okuteekawo enkola nga buli gombolola esobola okubeeramu omubaka ow'omukulu w'ekika, nga kino kyakutuusa eddoboozi ly'omutaka ku masaza gonna mu bantu ba Kabaka mu budde obutono ennyo. Akatusinga egombolola y'ekikamulo e Bulemeezi ng'eyo akiikirira omutaka Kisolo ekizambo, kiba kyangu
omuntu oyu okukunga abekika mu ggombolola eyo nane wataba akaabula senga ekyo kibeera nga kikoleddwa mu Buganda wonna eddoboozi ly'omutaka liba lyangu okutuuka gye lisaanidde okutuuka. Mbeera ye mu bazzukulu wa Buganda abali e Bungereza nga bakulembeddwamu akwanaganya ebyobuwangwa ne nono Fred Ssemugera baabuulidde abataka ebibasoomooze Bulaaya era ne babasaba okubalungamya. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyakutuusibwako Cortez Multifreshener. Ha, nzijukira mutabani wange banne nga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula. Ye Cortez Multifreshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa, fuyiramu Cortez Mouth Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna. Asangibwa mu supermarket ne pharmacy zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawachaiwe dekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS nga biri mu duka gonna. Dembe ly'okufuna obujjanjabi obutuufu nga munnamateeka Ibrahim Nsereko bw'annyonnyola. Tiwe mba ngeze mu ddwaliro ng'ekinuma musujja ayeto mpa obujjanjabi bwa mukyala wa lubuto. Mpa obujjanjabi obugwanidde. Ntiwe mpa obujjanjabi obutakwatagana kiki ngeze kukolebwako oba obujjanjabi obutali ku mutindo kubanga amawulire agasinga tugasanze ng'abantu ababeerayo bamusiba kugu n'osanga nansi ate nga yakola ekya dokita n'osanga ate omuzaalisa ate ng'akola kya muntu asanyalaza omuntu ng'agenze kuzaala. Embeera eyo tugisangayo eddembe ly'abalwadde liba lityoboddwa era omulwadde oyo edeme yibaitu wabudu asoroko kuhile nduru kumuntu ya teka wa mduwari yeyo kubanga kuwa saganya ensonga eze kusa kukwe mulugunya kwa abantu obasoro gena mkulu wedwari yeyo obasoro gena kuhile nduru kupolise mwaliyo kumpi obo gena mmakoti ya gateke wao kubanga abantu waya ambibwa. Omumyuka w'okubiri wakatikiro wa Buganda era past district governor w'ekitiibwa Robert Wagwansibirwa anoganyiza obukulu bw'empaka ez'empiira egy'amasaza egigenda mu maaso nti giyambye nnyo okuzuula ebitone by'abavubuka. Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa nga ye muyima wa ttiimu y'essaza Kyaggwe asinzidde ku Awanise Hotel mu kibuga Mukono ku mukolo bannakyaggwe gwe baategese okusondirako ensimbi ez'okuyamba ttiimu yaabwe esobole okusitukira mu kikopo ky'amasaza eky'omwaka guno n'agamba nti emipiira gino okuvala egyaddamu okuzannyibwa gizuukusiza ebitone bingi n'okugatta abantu ba Kabaka. Emipiira gy'amasaza buweereza, it's an industry kubanga mulimu abaana abazannya omupiira guno. Abaana abo tubazuula mu talanta nga bwe tukimanyi ffenna nti abaana bonna abazanyidde emipiira mu masaza bwetuna ttiimu y'eggwanga kati gabo eriwo kati eya Uganda ebitundu 6 buli 10 basambirako mu masaza era ne kapiteni wa ttiimu kati eya Uganda Cranes yali mu masaza. Tugamba buli muweereza ekintu kigazi abaana bano bajja okubajja mu talanta bakusamba ate mulimu kubanga basasulwa. Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa era asinzidde Kyaggwe n'asaba abakulira emipiira bulijjo okubeera abeerufu era awaddeyo ensimbi obukadde 5 okuyambako ttiimu ya Kyaggwe. Omuwanika wa Kyaggwe Ronald Malende Wanzu agambye nti beetaaga obukadde obusukka mu 10 n'akoowoola bannakyaggwe bonna okuwagira essaza lyabwe. Oweekitiibwa Wagwansibirwa Kyaggwe ayaniriziddwa omwami wa Kabaka w'essaza Kyaggwe Ssekiboobe Elijah Boogere abaami b'eggombolola nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Fred Musoke n'abakulembeze abalala era bannakyaggwe beesonzeemu ensimbi obukadde 47 ez'obuliwo n'ensuubize. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity, your best choice. Omuzanyi wa ttiimu y'eggwanga ya Uganda Cranes Steven Sserwadda mu butongole atadde omukono ku ndagaano ne kilaabu ya New York Red Bulls ey'omu kibinja ky'abinywera mu Amerika ng'ava mu kilaabu entoo ya ttiimu y'emu egukyangira mu kibinja ekya wansi. Steven Sserwadda abadde yeegatta ku kilaabu eno ento ng'ennaku z'omwezi 27 mwezi ogw'omusanvu omwaka 2021 era yagizannyidde emipiira 14 gyokka. Sserwadda kilaabu ento gy'abaddemu etendekebwa munnayuganda Ibrahim Ssekaggya era wano mu Uganda omupiira yagutandikira mu kilaabu ya KCCA ento okutuuka ku kilaabu enkulu gye yava okugenda mu Amerika.
ebyonga biri bityo empaka za masaza agabuganda ezompiro kwebigere zidamu okuzanyibwa leero n'emipiira ena nga Kyaddondo egenda kuzuzumba ne Buruli emwererwe ate Gomba ya kwambalagana ne kochi ekabula soke Bulemezi ya kutunka ne Kyaggwe Kasana atenga Mawokota ya kuzuzumba ne Buwekula Ebuwama nga jona ja kusaba mwenda ez'oleggulo Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti musanvu noti bbiri mukaaga mwenda mwenda satu satu musanvu Omukulembeze wa Sri Lanka President Gotabaya Rajapaksa dachi hapo ndo senakirizo kwele sentebe uomo butoke alangiri denti agenda kule kulira kuloku saturuno. Okwe kalakasa kubadde kwa manyi nyowo na mu Sri Lanka. Abe kalakasi basose kulumba makagoba President nebeko lechigenyi batu seno kubukira bukira mbuliri bw'omukulu abalala iweru nebeyi wa mu swimming pool ya President nebako bedubi ngapa wabakomako. Tebako mia wabe kalakasi bano. Baalumbye na makaga saba minister mu kibuga ekikulu Colombo ne bakakumako omuliro gonna ne gasirika. Ebibuga bya Sri Lanka bisuze mu kujaganya okw'amaanyi era ebiriro liro bitulisiddwa wonna mu bibuga ng'abantu beekulisa President Rajapaksa abantu kwe bakyaye olw'ebyenfuna by'eggwanga ebiyenjebuse. Sri Lanka etubidde mu ddubi ly'obwavu ensangi zino. Ensimbi zinabuusa okukamala, emmere efuusa akamere, amafuta tegakyagulikako, songa n'eddagala malwaliro lyakuwamata bwamansi. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno, kangamalirize mbufunze. Ensonga z'omwana w'emyaka 14 agambibwa okufuna obuzibu ku bulamu bwe oluvannyuma lw'okugemebwa COVID-19 ziri nyenkandaggo, bazadde b'omwana ono bwe batandise bwe beekubidde enduulu nga balumiriza nti gavumenti tebayambye n'akatono mu kujjanjaba omwana waabwe. Abakulira ebyokwerinda mu kibuga Kampala n'ekitongole ekya KCCA bayingidde mu lutalo olabaluseewo wakati w'abagwa ba taxi mu paaka ya Usafi n'abasuubuzi mu katale ka Usafi. Bajajja abataka abakulu b'obusolya batongozza omukutu ku mutimbagano gwa intaneeti gwe batuumye Butaka era nga kuba n'asinziranga okusomesa abazzukulu wano mu ggwanga n'emitala w'amayanja ku buwangwa n'ennono za Buganda ebikwata ku bika byabwe n'okubamanyisa ebifo embuga. Omukulembeze wa Sri Lanka President Gotabaya Rajapaksa dachi hapo ndo senakirizo kwele sentebe uomo butoke alangiri denti agenda kule kulira kuloku saturuno. Bannaffe agesa weno wega chupika genzi sigala naffe ku CBS FM yobu jajja nze Joshua Msasi sinsubuga agunde gundo mutirika.